kitongole ekibala kya ekibazi ky'abantu kye bayita Uganda Bureau of Statistics ekyagambe kigenda kubala bannayuganda mukyebaleko asipenti muli bulungi emirimu tugirabye naye nze ngamba egavumenti yaayo se ekimpatira lyakozedde ekintu nekibira perfect kibangayo era nze nabadde neŋŋamba tekina kye kigenda kukyusa dokola ensonga bayisa ssente baabaleetera gadgeti nganfu tebasasudde ssente tebalidde mmere so omulimu tegwatandisi era tewali kigenda mu maaso naye ng'omunnayuganda ali njala kubuuza kigamba kimu oli bwagamba nti bagenda kubala abantu gavumenti esobole okumanya obungi bw'abantu bategekere bagenda kutegekera kinga ebali bategeseddi nze mbuuza ng'omunnayuganda ali wano bakugenda bagenda kukola kye tuyita census okubala abantu gavumenti esobole okubategekera nga bwe yali etegeseddi bannayuganda ne bategekedde ddi mufune ku bwongo olina right okusigala waka bakubale olina right egenda okunoonya emmere olye kubanga gavumenti si egenda okukuliisa kubanga yalemwa ensonga lwaki okubala abantu kukolebwa mu nsi bwe kumanya obungi bw'abantu ne gavumenti ezitegeera we zigenda okuteekerateekera abantu baazo n'okumanya ki kye zeetaaza mu Uganda nga baliwo bategekedde ki amalwaliro temuli ddagala abantu balaba ki nga togenda bawa ddagala Uganda tetuyina food reservatories wali mbere singa gwawo kibambulira mugenda bawa emmere tewali tetuyina terekero y'amafuta amasomero gaafa emisolo giyitiridde sukaali mugula buwala buli kimu kyabuwala na kati bagenda kukubala nga bagenda kutegekera kiki kye bagenda okutegekera era bakubala kukola ki babuuze mumbala kumugenda kuntegekera ki ngayo mwali mutegese ki era babapulaningira ki kati baavudde mu kubala abantu babala engoye z'olina wazigula ddi olina enkoko mmeka olina embaata mmeka olina embuzi mmeka olina emiyembe emeka ennyumba wagizimba otya ssente wazijja wa olina abantu e Bulaaya bakusindikira ssente mmeka ssente zijja zitya zikola zitya bw'oba webasofuluuta otya bw'ogenda emmanja okwetaasa weetaasa otya sort of questions zibabuuza kati ate lwavudde ku munyolo muganda kaaseke kubanga ka mbazanyiremu ku baana baakoze emirimu nga gibalemeredde njoke mbazanyire ne voice note wala mutegeere batuwadde ebitambuzi leero abawubosi naye tezikola tekuli data tebatuwadde sente zaffe za training ate bagala tugende mu firigi tukole tugenda kubeera nga tulyaki batuwe sente zaffe pasike za training kale katubiteeke mu byagala na bano nabo baabaddeyo eyo mbosi muwulidde
Uganda Bureau of Statistics muri debulungi nyo nabano baba no ndio kenve wano Uganda zabu nga sigo msima. Sabo, akuliki kitongole cha Uganda National Bureau of Statistics. Gendo ubalaba abantu tebagala kubanyunyula bagala bako ugendo ubalira abantu. Uganda. Ogiraga munonga ngulira. Yes. Ogamuga mu kwa mwe ticha lumbuye. Hello, consulate of Burundi. I'm only going to get a little cool. I got your friend. I'm a father of Starbucks. I'm going to get a little bit of a Starbucks. I'm going to put the money in my hands. I'm going to put the money in my hands. I'm going to put the money in Emaja ma wa te fiti tegede baje wakale yakubuza manyavo yoyina oyine ngoye meka simanya mungyo ya mu TV oyina mu hente me beka na jitia oyina yo poloti yakubuza oyina mu kubuza se ndo kupegweru okubuza bicha baka jitu olina neka kubuza ndo abara abantu jeje kubuza abantu bi baga bayina agera kubuza ema gari olina nakubuza yo bicho olina chikubuza neka kubuza baba baba bagina kubera na tichi ga mini ga moyo aya gara tulo musongezo mabe nozukusa osefi za abana abana yuganda yebyo nna ebifudde mu kubala abantu batandiki bado ina kutandika kuna kulwa gulonge na kuzo mwezi 10 wabula ababadde bateeka okukola omulimo guno ogw'okubala banna Uganda besa za kajejeri bagama basobola kugenda mu bantu kutandika kubala nga tebaweereddwa nsimbi zaabwe n'engoye obugoye just ezibaawula ku bantu ba bulijjo nti zino engoye ezo ezikozeseddwa abagenda okubala abantu zaabalemye okubagulira baagala bagendere mu ngoye zaabwe eza bulijjo bo batandike kubala bannayuganda beebuuza nti munnayuganda omutambaala otya n'oyingira mu njuyi tinzize kubabala ng'ate tawina kiraga nti kuba omu kubabala ettaabu ezabaweereddwa zennyini bagamba nti baba weereddeko power bank singa ebiweddeko omuliro tebabateredeko data bo bakwate ssente ezaabwe beetereko data olwo gavumenti yerowooza okubasasula nga bamaze okumaliriza eddimo lino twebuuzeemu nti nga gavumenti ddiro yali esasudde abantu abamaze okukola era bangi tubawulira wano nga bajja beemulugunya ng'emirimu gyawedde bagamba twakola omulimu gw'okubala abantu tetwasasulwa olaba n'ababbira gavumenti obululu
bagamba nti ffe twenyiga mu kibba bululu baatukozesa bwe twamala okutuukiriza omulimo gwabwe ne batatusiima kati weebuuze nti bo bano abagenda okubala be bandiwadde ssente zaabwe nga bamaze okumaliriza omulimo omulimo guno babadde baguwadde okumalira ddala ennaku 10 beddu kitegeeza nti batandise ng'ennaku z'omwezi 10 gubadde gukomekkerezebwa ng'ennaku z'omwezi 20 bwe bati eggulo tebaatandise olw'embeera eyo gye baataddewo katusuubire nti gavumenti eneetereza neteekawo enteekateeka ennungamu abantu abo nabo ne basanyusibwa nabo ne balyoka batandika okukola omulimu ogwo gavumenti gweyagala bagikolere Mbade mfili ya mkabala mbili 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 mb